Weewaawo amalyankolo go tegalagaana, ate magulu ga nkuba nabategeezaako nti gajja na muyaga, ate era ag'entugo gasigala mu ssibiro. Naye n'olwaleero tugwaŋŋananyeeko Mukunja na Kirugu. Basebo ne bannyabo, mwebale nnyo okugoberera olulasange yonna gye mululaba ku TikTok, Facebook, YouTube, yonna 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 yonna, Twitter, Instagram. Mwebale kugoberera omukutu muguwadde amaanyi, mwebale kwagala lulimi Luganda, mwebale kutugoberera n'okuwagira emirimu gye tukola nga tusomesa abantu ba Ssaabasajja olulimi Oluganda. Ffenna tusinziira wano ku 9, luguudo oludda Emitiiyana, mayiro 9 wano bayitawo Bulaga, we tusinziira okubaweereza ensi yonna yonna neefuna. Bagamba kyaliiro kya mmere bakyagayira mu ddiiro. Siiso omunzekka nga Walugongo ku Bukukumbo, ndi ne muganda wange Selector Ande, era nga asinze wano ku 9. Mujje mumuwagire, atunda essimu, rediyo, awufa, TV na buli kimu. Gwe alina kye weetaaga kyonna kyonna oba ekikwatagana ne electronics, byonna byonna byonna, essimu n'accessory waazo, ntuukirira mukutuuseeko 0781 599 343. Ebintu bibeere nga bikutambulira kinnawadda. Kale mukwatagana engeri ya nkolo na kambe butalekana bwennyini. N'ebitabo bino olulasangeye wekiri kiba kya 100,000, kikusomesa olulimi Oluganda naawe obeere omukugu. Lwaki osanga obuzibu mu lulimi? Lwaki ddala waliyo oli wakugamba ekigambo nga kizibu nnyo, tosobola kumanya makulu gaakyo? Eno dictionary yeno dictionary yokka gye tulina ey'olulimi Oluganda, era nga kyawandiikibwa omusomesa omukenkufu mu lulimi Oluganda, munnabusiro gw'owulira ali mu maaso go. Ne wabaawo ne kino olulimi Oluganda n'ebigunjibwa ku mulembe Omutebi, kigenda kusomesa bingi. Ne wabaawo ne kino effumbekero ly'ebisoko bya Ssengule 2022, era nakyo nakiwandiika oluvannyuma lw'okuwangula engule ya 2022. Bassekabaka b'ensi muwawa, kyensembyayo okubategeeza kino kirimu ebyafaayo bya Buganda wa gyevudde, nga tenafuuka Buganda bagiyitanga Muwawa. Kati wano ogenda kumanya ebyafaayo bingi nnyo nnyo ng'okiguze kino. Kale ebyo mbibategeezezza, naye ekintu esa okubasomesa be balangira ab'ebikomo. Abalangira ab'ebikomo mubawulira, naye be baliwa? Abalangira ab'ebikomo beebo abaasiimibwa Kabaka n'abafuula abalangira, naye nga mu buzaale bwabwe tebaali balangira. Okugeza ngenda kubagamba abaana ab'enkima abazanyanga ne Kimera ng'akyali ebunyoro, bwe yajja n'afuuka kabaka yabafuula balangira kuba yabambaza ebikomo. Kuliko Mande ow'e Kabembe, kuliko Jjumba ow'e Bunjakko, kuliko Mwanga ow'Ekyamuwooya, kuliko n'omulala bamuyitaani awo, Nsamba, mubagambye Nsamba Ebusamba. Aha, Nsambu Ebusambu, Nsambu Ebusambu, oyo naye mulangira wa kikomo. Bankima abo, bankima Nsambu, Kisambu Ebusambu, bamuyita Kisambu, Kisambu Ebusambu, Mwanga Ekyamuwooya, kuliko Jjumba Ebunjako, ne kubaako n'oyo Mande ow'e Kabembe. Kakati abo be balangira b'ebikomo. Waliwo n'omulangira eyasiimibwa oluvannyuma bwe njagala okubategeezaako, bamuyita Myamba Endugu Mukyaggwe. Myamba Endugu Mukyaggwe wa Lugave, naye wasiga, kyokka naye mulangira wa kikomo. N'olwekyo abo abaasiimibwa obusiimi bwa Kabaka nga naye tebazaalibwa nga balangira be bayitibwa abalangira ab'ebikomo mu Buganda bokka bokka. Era bo tebatuuma mannya ga balangira. Amannya g'abalangira ge muwulira bano ba Luswata, Kajumba, Kayondo n'amannya amalala gagwa mu Luwalira, Kalemeera, abo tebagatuuma, batuuma ga bika byabwe. Mwebale nnyo okutugoberera. Tukomye wano, tujja kudda tubongere. Mubeere bulungi, awangale magulu nnyondo. Mbadde ne Ande ku kamera, temwerabira.